الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. أيها المؤمنون عباد الله، ولسان حالي يقول إن قام جمع على المزمار والطرب فجمعنا اليوم للإرشاد والأدب، أو قام جمع على شر وأغنية فنحن جئنا لنرقى سلم الرتب. تمتين دعا الله تبارك وتعالى إبان قلنا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظمته وجماله. أما تيندا قواني دعا الله سبحانه وتعالى مبجفوه mucitiibwaki mu bugulumivu bwe Allah subhanahu wa ta'ala mu bulungi bwe. La nuhsi thanaan alayhi, tetuyinza kutenda Allah tabaraka wa ta'ala nga bwe yetenda. Wala nashukku abadan, ebbanga lyonna tetulina kubuusabuusa ebyo byeyawulidde Allah tabaraka wa ta'ala yekka. ebyengera biddaku mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sonate sirema kubiriza n'okujjukiza omwoyo gwange okutya Allah azza wa jal, oluvannyuma nammwe ebbanga lyonna lubeerera tumwegayirira Allah jalla wa ala ateeke emitima gyaffe okumutya. Ab'ebitiibwa, famarhaban في هذا اللقاء المبارك تباني لزا مرسين كان لفي أولول واليرو بإذنه تبارك وتعالى. ونحن نسير وقتم كبيرا تتامبلا نجتب إجام قد وفي العلامة الشيخ الوالد إبراهيم صالح المحيمدي حفظه الله تعالى ورعاه وأمده في العمر. اتنو متوقو قامبا 9 أصول عظيمة في فهم ماهية البدعة وضابطها وكيفية ردها. شيخ تيابيرانغا تقسى نشو مكبيرانغا ياتوتوساكو noku tuandikira ebikolo mwebyo ebikulu ennyo ebinene ebikolo omwenda ebiyambako omuddu n'okumuzibula mukubeera nti ategeera obwennyini obwa bid'a n'embeera eza bid'a, engeri gy'asobola okubeera nga azizzaayo okuva mu abo bannannyinizo n'ababuze bonna ku mbeera zaabwe. Barakallahu fiikum wa jazaakum allahu khayran. Wabil amsi alqarib, olunaku olwayise twayimiridde ku kikolo eky'omukaaga nga sheekhi yabeera nga aleeta hadithi y'omubaka sallallahu alaihi wasallam eyalimu omusajja eyajja n'abeera nga yasaala naye omubaka alaihi salatu wassalaamu n'amulaga nti okusaala kwe kwayita okusaala oba okusinza okufaanaganako bwe kutyo si kutuufu, lwa nsonga nti kwali kwawukana n'okwo okusinza okw'omubaka sallallahu alaihi wasallam, obanga kuva ku mbeera eyo yennyini omubaka sallallahu alaihi wasallam gye yasomeserezaako. Wallahu almusta'an. واليوم إن شاء الله جل في علاه والوالد بإذنه تبارك وتعالى تجند كبيرا تتنول إلى إتقرب إتوى مسانف بإذنه سبحانه نغا قوينا
daiya omukowooze oba talibul ilm anoonya irimu nga bwe tuzze tugamba nti kikulu nnyo okubeera ng'ofaayo naddala okunyweza irimu naddala okumanya kawaid ebikolo oba usul emisingi naddala ekifaanaganako nga bwegiti n'ebikolo nga bino okubeera nti obyongera ku ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byakuguliddewo mu kutegeera eddiini ye nga nno kibeera nga kikusobozesereza ddala okubeera nti bw'oba oyingidde musaaha omulyango ogw'okubeera nti taruddu ahla albida' wa ahla addalal wazzayr wakati mu kuzzaayo naam ababuze bannabbida'a n'abagwa mu ttuluba erifaanaganako bwe rityo mwana wattu oba osobola okubeera nti weetengeredde nga ne waabeera nti naam ayina shubuha yonna gyagezaako okubeera nga atembeeta ayagala okuyisaawo obeera nga tuqiimu alayhi hujja oba osobola okubeera nti omuwanukula n'okubeera nti omusirisa ku mbeera ezifaanaganako bwezityo barakallahu fiikum. Al aslu assaabi' ekikolo eky'omwenda sheekhi kye yabeera nga atuleetera mu risaala eno ey'ekitiibwa ennungi, nja kukusaboseewo nnyo ebirowoozo byo wano naddala ku kikolo kino eky'omwenda nga kikulu nnyo nnyo nnyini ddala, newankubadde nga n'ebikulembedde nabyo naam bikulu, naye beera nga ossaawo nnyo ebirowoozo byo wano barakallahu fiikum. Saba Allah subhanahu wa ta'ala akuwagale era akusomese barakallahu fiik. Agamba sheekhi wa hadha al aslu muhimmun jidda, wa hadha al aslu muhimmun jidda, ekikolo kino amakulu eky'omusanvu muhimmun jidda kikulu nnyo nnyo nnyini ddala okukamala. وهو اصل مستقل ngera kikolo ekyetengeredde ekinywevu nga naruddu bihi albid'a kyetuzzaayo nakyo bid'a yonna obubuze bonna obuzuuzi bonna. وهو ان النبي صلى الله عليه وسلم ngera ku kikolo kino kwe kubeera ddala nga nabbi wa Allah صلى الله عليه وآله وسلم دل الأمة على خير ومبكى يبير أنك ألنغم يبولك لونجي كن أمة ومبكى يبير أنك ألنغم يا أمة إربولك لونجي كن ما يعلم أكو كي اليامني وباكو الله سبحانه وتعالى كي يموت جيزة وبا الله جل وعلا كي يمساكو تري يوك لونجي كن نكا لموب لونجي ري الله سبحانه وتعالى nga kali kejjana maaso g'oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala okujjako ng'omubaka dalla al umma alayhi, omubaka yabeera nga akalagirira umma, omubaka yabeera nga akatuusa ku umma, bal omubaka sallallahu alayhi wasallam yabeera nga akasomesa kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yamumanyisa n'amusomesa buli kalungi konna abantu ba umma ye ke basobola okubeera nga webabeera nga bakakoze bakafunamu obulungi kakuzitowa ku mizaani yaabwe maaso g'oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa la, lwaki nedda nga Allah tabaraka wa ta'ala yagamba omubaka alayhi salatu wassalam wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima, twakusomesa bye wali tumanyi wa kana fadlullahi alayka azima, obulungi bwa Allah subhanahu wa ta'ala obutagambika kugwe mwana wattu buyitirivu ennyo ekigenze wala. Nabwekityo dalla al umma ala khairin ma ya'lam, ombaka sallallahu alayhi wa sallam buli kalungi konna yakatutuusaako walillahi alhamdu wal minna naam wa haddharaha min sharri ma ya'lam, ateera kakabeere kabi konna akayinza okubeera nti kagenda kuviiramu akabasa emitawaana eri omuddu mu maaso g'oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, haddharaha
ombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yabiranga nako akekesa umma yabiranga akategeza umma naam teriyo mubaka sallallahu alaihi wasallam kabiko na kagenda kuberanga kafukira obuzibu mutabani wadam okujja kongo mbaka sallallahu alaihi wasallam yabiranga akatutegeza ii tulaba mbaka ali salatu wassalam natuka nugamba iyakum wa muhakkarat adhunub mwewalu kugaya gaya ama zambi chitegeza nti newe kabira kazambi olika inzo kulaba anga katono wallahi kabiranga dala kazambi ngabo uchulide chigambe chubo chifana gana ntobira wesabanye obuchafu eri Allah tabaraka wa ta'ala qadurat wal iyadu billah wa a'zam sharrin haddaraha minhu huwa ashirku wal bid'a ate bwechijja mukubira anti naam teriyo kabikonna teriyo buchafu mbaka sallallahu alaihi wasallam bwayasinga kutwewaza bwayasinga kwewaza ummaye bwenkananga ashirk wal bid'a okukatta ku Allah subhanahu wa ta'ala okusinza ebitali Allah jalla wa ala okubeera nti omuntu abeeranga aliko okwawula Allah subhanahu wa ta'ala okutongoza Allah jalla wa ala nabeeranga agattika ebitategerekeka mu kusinza Allah abeeranga aleeta ebyokola mu kusinza kwe Allah subhanahu wa ta'ala wa hakadha mbaka yabeeranga yeewaza embeera ezifaanagana ku bwezityo wa bilmunasaba nera kyeyasinga okubeera nga yeekesereza ddala umma ye bid'a okubeera nti abaddu bazuula mu ddiini y'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala naam waddalil obujulizi obulaga nti teriiyo kalungi konna okujjako ng'ombaka yakatutuusaako era teriiyo kabi konna okujjako ng'ombaka yakatwewaza kwe kubeera nti hadithi eri fi sahihi muslim قال النبي صلى الله عليه وسلم أمبك عليه الصلاة والسلام يا جامب ما من نبي تري نبينا ما من نبي تري نبينا الله جل وعلا قيتما إلا وكجكون وكان حقا عليه شارك تيكك يتككف وكبيرانك أن يدل الأمة على خير okubeera nti alungamya abaddu eri buli kirungi kyonna kyebagenda okubeera nga bagobolola n'okufuna mu maaso g'owekitiibwa Allah teriiyo nabbi yenna okujjako nga obuvunaanyizibwa Allah bwe yamutikka kulungamya umma eri buli kirungi kyonna kyebafunamu eri omutonzi waabwe Allah subhanahu wa ta'ala ng'era naam Allah azza wa jal yabeera nga akimanyisa buli nabbi yenna Allah tabaraka wa ta'ala gwe yatuma hasaba al asri wal masr wa hakadha wa yuhadhiru al umma min sharri ma ya'lam n'okubeera nti era obuvunaanyizibwa bwaba nabbi kwe kubeera nga babeera nga beekesa umma abo beekesa abo Allah tabaraka wa ta'ala be yalinga abatumyemu buli kintu kyonna ekiyinza okubeera nga oba buli kintu kyonna ekisobola okubeera nga kijja bafuukira obuzibu mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ekigenda okubafuukira mwana wattu endooliito okubazaalira akabasa ku lunaku olw'enkomerero babeera nga bakyekesa umma ensonga lwaki omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya ayuha nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idhnihi wa sirajan munira subhanallah tunuri ya Allah subhanahu wa ta'ala wa chikatilizamu ayiri fi surati al-ahzab nga gamba ya ayyuhan nabi wange gwe nabi wange inna arsalnaka shahidan nabira nga nkutuma nabira nga nkusindika shahidan ngoli mujulizi kwabo benkutumyemu amakulu ogenda kuba wako obujulizi nabo bakuweko obujulizi fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida na'am
owange gwe nabbi inna arsalnaka shahidan nakutumanga oli mujulizi wa mubashiran secho chokka oli musanyusa amakulu osanyusa abantu nabuli kalungi konna kebagenda ofuna mwejja na masogo wechitiwe wa Allah subhanahu wa ta'ala wal mubashiru la ya'ti illa bi khair omusanyusa taina kyajja nakyo okujja kwonga kirungi ate wanadhiran nokubeera nti otiisa abantu omuyo gwa Allah obatiisa buli kibi kyonna ekiyinza obbaviirako obuzibu kuno ku dduniya ne mumaasogo w'ekitiibwa Allah subhanahu wataala wannadhir la yundhiru illa min mahabbatin wa khawfin ala man yundhiruhum omutiisa tatiisa okujjako atiisa abantu abo n'omukwano n'okubeera nti abaayina okulumirirwa tayagala babeerenga basisinkana obuzibu bafuna obuzibu wakati mukubeera nti balinnye mu maggwa ag'ebyonoono balinnye mu maggwa ag'okugatta ku Allah subhanahu wataala balinnye mu maggwa ag'okuzula mu ddiini y'owekitiibwa Allah subhanahu wataala waliyadu billah nabwe kityaba ebitiibwa barakallahu fiikum kyagamba mu hadithi eno yennyini ombaka sallallahu alaihi wasallam titeriyo nabbi okujjako nga Allah subhanahu wataala yamutuma n'embeerezo okulagira abantu buli kirungi kyonna n'okubeekesa buli kibi kyonna nga n'ebibi ebisinga mwana wattu bikulemberebwa shirk n'ogattako albid'a okuzuula mu ddiini y'owekitiibwa Allah subhanahu wataala agamba sheekhi wa nahnu nadiinullah tusinza Allah subhanahu wataala wa nushhidullah era tujulira tuwa obujulize eri Allah subhanahu wataala anna nabiyana sallallahu alaihi wasallam mazman nabbi waffe Allah gwe yatutumira dalla al umma ala kulli khayrin yabeeranga umma agiragirira n'okugiruŋŋamya eri buli kirungi kyonna kyetufunamu eri Allah subhanahu wataala wallahi teriyo kirungi okujjako ng'ombaka sallallahu alaihi wasallam yakitulagirira era wahadhara al ummata min kulli sharrin nabuli kibi kyonna ombaka sallallahu alaihi wasallam yabeeranga akyekesa umma yandibadde asobola atya okubeeranga talagira umma bikirungi buli kirungi kyonna n'okubeeranga teyeekesa umma nga Allah subhanahu wataala yamutenda n'okubeera nti mwesimbu Allah yamutenda n'okubeeranga w'amazima tayinza Allah tabaraka wataala kukwasa bubaka kussa bubaka ku muntu ataliimu bwesimbu nakubeera nti w'amazima kibeera kitegeeza meseji ya Allah subhanahu wataala ebeeranga teyina valyu nabwekityo olw'okubeera nti meseji eva eri Allah subhanahu wataala owa waggulu Allah azza wajal yali alina okubeera nti agissa kwabo khayru lkhalqi ku bitonde ebisinga mu bitonde Allah subhanahu wataala يومبك محمد صلى الله عليه وسلم فنقول للمبتدع شيخا غامبا نبويتشو تغامبا بالنبدع وبابلي من نبدعينا هل بدعتك من الخير بدع جوغو بيدكو اوكوزولا كولميدكو اتشينتو تشوتيمبيتيتشو تشوتيتينكانيا تيبيرينغانا تشو تيبيرا مدينيو ويتشتي والله سبحانه وتعالى ابفي من الخير okakasa ddala kirimu ebyo ebirungi ombaka sallallahu alaihi wasallam byeyakukulira n'abeera nga teyakitutegeeza fa in qaal kale bw'oba oyagala tugamba nti naam bidayo gy'olemeddeko obuzuuzibwa obwo n'amawano ogo g'olemeddeko g'ogugubiddeko gaagooganye okuvaako n'olemera mu kusiba omugugu bakugambye ahil karim okusiba omugugu si kwa mu ddiini takikolangako mbaka sallallahu alaihi wa alihi wasallam olemedde ku bukhawarij imaani ekutujja ekutujja bwatyo mbaka sallallahu alaihi wasallam sibwe yasomesa olemedde ku kalaadi olemedde kalaadi bakugamba mbaka alaihi salatu wassalam tawerekerezangako bafu na tahlil la ilaha illa allah mbaka alaihi salatu wassalam tewaliiwo lunaku lwonna lwe yawerekera sahaba yenna allah gwe yalinga jurudde n'amuwerekereza kwaya naye okigugubiddeko ekintu ekifaanaganako obwe kityo kitembeesa ebbanga n'ebbanga naam tukugamba bw'oba okakasa nti kirimu ebyo ebirungi ombaka sallallahu alaihi wasallam kale mu kutegeerako nga gw'olaba nti kirungi
ngambu chinzo kubera nti ombaka sallallahu alaihi wasallam mbu ya chera bila natachigasa nacho umma natachitutegeza tukugamba naam sheikh agamba naqul hat dalilun ala anna bid'ataka min alkhair tuwekubujuliz obulambika nokunywezawo amawanago gogugubiddeko nokunywezawo ezo hadithu obunyonyi nyonyi bosoma nolimbisa mbaka sallallahu alaihi wasallam ngobwesembesa mukutembeta obuzuzi bo bid'azo hati dalilun ala anna bid'ataka min alkhair tuwekubujuliz jire dalil leta bujuliz kubanga nahnu abna'u dalil aynama la namil tuli bantu babujuliz yonaje butebera jetolekera dinuna eddini ya feyimira kubujuliz okola kutukola eddini tujikola era tujitegera kubujuliz tetukolera kuntegera na kundaba la bal anta ma sammaitaha bid'a illa li'annahu amrun jadid tekiriyo okubeera nti okujjako ekyo obuzuuzi bo buli mwebyo mwana wattu ebipya byoyagala okubeera nga nabyo biyingira mu ddiini ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala wa in qaal kale bw'oba ogaanye okukkiriza nti ekyo kyolemeddeko bid'a wa in qaal n'ogamba nti la tayib n'ogaana naqul amaamaka amurain maaso ensonga bbiri ze zino z'oba ogwanidde okutegeera oyo yenna agugubidde ku bid'a wano akhi lkarim tukugamba nti ensonga zino vaayo otunnyonnyole bulungi si bintu byakuwampanya nakubeera nti otetenkanya eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala si yakutetenkanya la ensonga esooka sheikh gye yabeera nga akuwa wano era nga naffe gyetukuwa tukugamba nti imma an taqul oyagala tutegeeza ti anna nabiya sallallahu alaihi wasallam jahila hadha alkhair ombaka ayinza okubanga yawuusibwa ekyo nabeera nga teyakimanya ekyo gwe kyogugubiddeko kibid'a kyo ekivundu kyolemeddeko olemedde maddagambogo olemedde maddagambogo galemeddeko oganye kaleka oyinza okuba yagala tutegeeza nti ombaka sallallahu alaihi wasallam yeerabira nabeera nti eyo akakalungi teyakamanya amaddagambogo teyagamanya nti wallah galimu ebyo ebirungi abaddu bye balina okukola bafunemu empeera mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala oba wakshafta oba waktashaftahu anta awwalan wa baqiyata ad-dajajila oba bwe kitaba ekyo nga toyinza kukinywezaawo nti nedda ombaka sallallahu alaihi wasallam teyeerabira ng'ekyo okakasa nti ombaka sa sallam byonna yabisomesa naye ggwe olabanga nakyo kino ekyo bid'a gy'oliko olabanga nayo nnungi kibeera kitegeeza nti naam gwe wakati mu kubeera nti bid'a yo n'amawano go g'olemeddeko kitegeeza nti waktashaftahu anta awwalan gwe bintu byonga ggwe wa baqiyat addajajila ne banna abakufaanagana baddajajira bakalimbira ababuze abazuuzi abasaatuukira mu ddiini ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ekyo kimu oba ekyokubiri wakati mu kubeera nti am okakasa nti omubaka kale ayinza okuba nga teyeerabira wadde naam byonna yabisomesa naye ggwe nga ggwe olabanga eyo ekyo kyolemeddeko ekyobuzuuzi bo nakyo nakyo enniyayo yakukusembeza eri Allah subhanahu wa ta'ala kwe kubeera nti au taqul oyagala tugamba oba tumanyisa oba okututegeeza nti anna nabiya sallallahu alaihi wasallam katama hadha alkhair oba nti ombaka sallallahu alaihi wasallam bw'oba nti ogamba nti ombaka sallam ayinza okuba ombaka alaihi salatu wassalam byonna yali abimanyi awo ne tujjulukukawo kiba kitegeeza bw'obanga okkiriza nti ombaka sallallahu alaihi wasallam tayib teyeerabizibwa ate mu mbeera yeemuggwe n'osigala ngaera ogugubidde ku bid'a eyo kiba kitegeeza nti
ne woba kino sicho oyogedde oba otegeeza nti ombaka sallallahu alayhi wa sallam katama shay'an min arrisala ombaka inachi yakweka anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam katama hadha al-khayr obulunji obobole meddeko gwe bolabanga obulunji bid'ayo olabanga mulimu mulunji abaddu gwe balina okubeeranga basinga nagwo Allah awamuna okubeera nti buzuuzi naye nga gwe olaba nti mulungi oba okakasa butereevu ekyo naye obanga si kyoyogedde kibeera kikusuula wano kikuwalawala buwazi ne kikuteeka ku eno pointi ey'okubiri nga obeera omaze okubeera nti ombaka sallallahu alaihi wasallam omuwummulamu ekituli ng'otegeeza nti katama hatha alkhayir obulungi obwo ombaka yabukumpanya yabukweka yabukukulira fayantabiku alaika qawla malik awo kiba kitegeeza gwe tosimattuse bigambo bya imamu malik rahimahullahu ta'ala imamu dari lhijira byagamba nti man ibtadaa fi lislami bid'atan singa omuntu yenna azuula mu ddiini ya allah tabaraka wata'ala ne bid'a yonna naazuula mu ddiini ya allah naabeerako ebintu ntu byatembeeta amawano gaalemerako mu ddiini ya allah subhanahu wata'ala ng'abaddu we baalemera mu mawulidi ng'abaddu we baalemera mu kusoma edduwa ez'amakumi ana ne beenyeenya ng'abaddu we baalemera mu kubeera nti naam bakuŋŋaana ne basoma alfatiha kulaani ne bagisindika eri abafu embeera ezifaanaganako bwe zityo edduwa ez'ama zikikutula nsingo abaddu baalemera mu kubeera nti bawereekereza mayiti kwaya ne batuuka n'okubeera nti bakuba okwaziina mu kaburi ebifaanaganako we bityo imamu malik rahimahullah yagamba nti man ibtadaa fi lislaami bid'a omuntu yenna azuula mu ddiini ow'ekitiibwa allah tabaraka wata'ala obuzuuzi bonna naatakoma ku ekyo yaraaha hasana nga shaitaani emulaga nti ekyo kyoliko mulimu mulungi faqad zacama anna muhammadan sallallahu alaihi wasallama khaana arrisaala aba amaze ottuwa message nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yakumpanya obubaka bwa allah ne kino kyali kigwanidde okubeera nti kiri mu ddiini yaffe nabwe kityo kiba kitegeeza ebigambo bya imamu malik atharun yacdudu daliila hatha al asl wayashhadu lah ebigambo bya imamu malik bigambo ebinyweva ennyo ebyongera okubeera nti binyweza ekikolo kyetuliko ekyomusanvu n'okubeera nti bw'oba okyagugubidde ku bid'a tewaliwo kubuusabuusa oli mubi nnyo wallahi nga tetunaba kutunuulira balala betulo abantu be balowooza nti babi wallahi oli mubi kubanga oba omaze okubeera nti omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam omuwummulamu ekituli nti ii omubaka n'atuuka okubeera ng'akukulira obulungi obwo n'atabutegeeza bantu oli mubi bannabbidaa babi wallahi babi hadithu ibun mas'udin radiallahu anhu waardah hadithu evaku ibun mas'udin radiallahu anhu waardah anyumya agamba walladhi nafsi biyadi ndayira allah tabaraka wata'ala ina omwoyo gwange mu mukono gwe innakum la ala millati hiya ahda min millati muhammadin sallallahu alaihi wasallam wallahi muli ku nkola eyo yennyini efumbekeddemu obuluŋŋama obusinga obwo obwali ku nkola y'omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam aw muftatihu baaba dalaala bwe munaaba temusigadde ku bulungamo bombaka sallallahu alaihi wasallam bweyalekako umma aw muftatihu baaba dalaalatin muba mwolekedde okubeera nti muggulawo omulyango ogw'obubuze muba mugenda kuggulawo omulyango gwa bubuze nakubeera nti muleeta mu ddiini ow'ekitiibwa allah subhanahu wata'ala kasasiro n'ebintu ntu allah byataaba waako buyinza fanabiyuna sallallahu alaihi wasallam nabbi waffe allah seebyengera n'emirembe ku ye dalla al umma ala khayir ombaka buli kalungi konna yakaluŋŋamya eri umma wahadharaha min kulli shar buli kabi konna
emitawana jonna ombaka yabiranga ajekesa ummaye fa imma antakuna tariqatuka ahda min tariqati nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam oboku jjako chetugamba era chetubuza banna bid'a ajibu ya ahla albid'a wa ya ahla alahwa wa ya ahla aldalal minaba gugubidde kumawano abali medde mukuzula muddini yowe kitibwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ikhwan almuflisin mweba ikhwan ba muslim brotherhood ya alkhawarij abange mweba khawarij ya jamaa at-tabligh abange mweba musiba mugugu ya hizb at-tahrir mwabe itaba hizb at-tahrir wa ya spidka wa ya wa ya wa ya mwenna abaffe tubabuuza barakallahu fikum bembeeranga mukikakasa nti omubaka sallallahu alaihi wasallam dalla al umma ala khairin bal ala kulli khairin wa haddharaha min kulli shar wekibeera nti omubaka umma buli kalungi konna yagikatuusaako era umma naajekesa buli kabi konna kyetubasaba mutwanukule barakallahu fikum فإما أن تكون طريقتكم أهدى من طريقة النبي صلى الله عليه وسلم وكجكون غمواغلة تتغيزة انتموه بيموليكو بيبسينغا وبلونغا مبومبك صلى الله عليه وسلم وبوكو بيرا انت أنتم مفتتحون باب ضلالة وبوكو جكو غموه بسملوزو إريابولي ببوزبونة بشبيران غموكا كسانت ومبكى صلى الله عليه وسلم وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وبلونغ موبسين غابو يبو مبكى والله نتحداكم تبا تشالينجين ونقول لكم ونذكركم تبا جكزا مكواتي مانغنيو وبجلس إلى مستكرمو بنامبرو muzinge zinge byonna bye muliko kasasiro wammwe amawano gammwe mugateeke wabbali mubeerenga mujja kubulunga mubombaka sallallahu alayhi wa sallam wa illa ekyo bwe munabeeranga temukikoze wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura ewa Allah subhanahu wa ta'ala mugenda kusangayo byoya byanswa nga mulowooza وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون نموالي مسوبيري و الله تبارك وتعالى كبير انت وليا كانت نيمتو كما سقى الله تبارك وتعالى نغا بمواكولا موانا واتو مواكولا قدبين غالي مواكولا بيموي ابياو كان نبي مبكى صلى الله عليه وسلم بيايجرز والعياذ بالله وفق الله الجميع لما يحبه ويرضى إلى هنا والحمد لله